Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishiri mwebale kulaba mwebale kubeera ku bannange mbaagala nnyo sirina ngeri gye nsobola fukamiramu kuba mujja bate mundaba mulaba wengira mbwe nti mbambula naye mukimanye nti gwewe na wenna alaba nsaba Allah akongere baraka mu buli kimu ky'okwaseeko engalo nammwe abamadiini amalala nsaba Mukama abawe omukisa mwebale kulaba mwebale kugoberera ensi egenda nakumanya n'omanya ekigenda maaso mu ggwanga Afghanistan mumanye ekiriyo Oman Dubai Qatar Uganda wa Nigeria inaina bannayuganda gye musinzi ya Rwanda Kenya yonna yonna mumanye nti nno wano ku lifestyle tubaagala amanya nze segaba mulishid mwebale kumpa support na kwagala byenkola Ugandan lifestyle mumwe na mwenna abatandika nayo okuviira ddala egye yatandikira paka wano mukola ky'amaanyi ate tukyabatwala maaso embeera eno tugitwalize machovolaba nti sometimes salaone ngambe embozi zengendo leeta siza wano muka mu Uganda ez'omu Uganda nzireeta nenkulaga abantu abalina ebizibu n'abali obubi nenkulaga ebifa mayumba obwenzi n'ebirala then we maliriza nengamba waliwo ate gyesobola tuuka naye ate nammwe wadde nga gye muli nga temusobola kumanya bikwatayo oba bifaayo nensalawo nti abo bonabona basobola okuntuukirira nensobola oshiyalinga nammwe emboozi ababeera bakomyewo okuva ebweru tubateeka wali mu lugendo lw'ekyeyo ne babanyumiza abo abakyaliyo nga bali stranded nensobola okubeera nga nabo communicatinga nabo niwe kiba kyetaagisa ddoboozi ne ndibaleetera ne muwulira omu ku bannammwe obulamu bwayitamu then bwe babeera nga butuufu nga beetaaga ku magezi ne ŋŋendako wa Calvin nena asobola okubanga abawabula na muki kyemusobola okukola okuvunuka eyo embeera mwebale kukola mwenna mwenna buli omu gy'osinziira mwebale nakulaba kale nga omanyi nti abantu baategedde butya we basobola ofunamu ekkubo gye basobola okuvunuka ebizibu byebeera bayiseemu nonno balumba akabokisi kange ne basobola okubanga basindikayo challenges ze basobola okubanga basanga ku mirimu gyabwe kati nonno waliwo omukyala eyazze n'amunyumizaamu emboozi n'ambuuliramu n'ebizibu byazayitamu na buli kimu kyayitamu kati nonno omukyala wena wenna ng'omanyikiddwa nga Madamu Jessica Madamu Jessica kampuni yammwe sigenda jogera naye nga kyenyinza okugamba nti eri awo ku lubaga roodi kasita oba ng'okwata ku kino eky'okuŋoma awo ng'oyise mu ŋoma ng'okkirira awo ng'agenda e Katwe kampani eyo kyemmanyi weetegedde waliwo omukyala gwe ŋŋenda okuzannya eddoboozi lye mutuufu nga naye embeera gy'alimu si nnungi so nsaba bwe kibanga yonna yonna gy'oli kibakwatako muveeyo muyambe omukyala ono yagenda ebweru mu ggwanga erya Saudi Arabia 23 June yali supposed okudda wano Uganda naye teyasobola kudda ali stranded tamanyi ki kyakuzaako kale mwali badde musitukiramu wamu ne musobola okubanga muyamba omukyalo kati njagala musooke muwulirize emboozi ye newankubadde nti abadde ayogera ngalaga munyiivu ng'alaga nti mukambwe naye temukitya eryo lyeddoboozi lye era yenjogerayo Sabo nyambe mkwano tata wange sabo nyambe siganye ndi mukazi mkuru naye kakuite tata bannange nyamba njagala kuva Saudi Arabia nakola nemarawo contract yange wena jimalako kati nendwalira mu contracting yale burayo bayizawo omwezi gumune kitundu nendwalo obubi omwezi gumune kitundu nagukola nga ndi mulwadde nga wakama bange mbasaba ddagala nga bampa ekiweke kya mukade kya balwadde ba sukali ate nga bakitoramu ne bakimpa olusi nga kiri expired nga n'amazzi nkimirire mu maaso gaabwe ate wenkigaana bajja kungamba siri mulwadde n'owemala okukimira enjawulo ziro bangamba situka okole kwegamba nakolera mu bugubi contracting egwako n'empisaamu ennaku 10 mu contract yange n'egwako nga ndi mulwadde kati kunaku 8 awo n'endemba nembeera mu buliri ennaku 2 kati we nabeera mu buliri ennaku 2 ne bankasuka wabweru ne bangamba oba toyagala kukola fuluma ogende kati nze nali sirina kyakukola ebintu babikasuse n'okukuba baagala kunkuba akatebe ku mutwe nze kye nakola nasitula obugugu bwange obutini bwe nasobola ebirala byasigalayo n'envaayo nali nakafuluma wabweru nga bakubira poliisi esimu poliisi n'enona
polisi we yanona ne bansibamu mu polisi ne bansibamu enaku nya ekyewunyisa bansibira ku polisi nga ndi mulwadde ne marawo enaku nyezo olunaku olwokubiri nga baleeta mu Bangladesh naye nga avudde mu kiyumba bamuteeka mukomerero ly'amasannyalaze nange ne banteekamu mukomerero ly'amasannyalaze nga ndi mulwadde kati tekyafa ku ekyo ku makya ne banzigyamu okutuuka ku nnaku nnya kati ne banteeka ne bampa ekipapula kya poliisi ne bansuula ku kisaawe Jidda n'ekipapula kya poliisi anti baŋŋamba bagenda kungulira air ticket mu bosi abagambye bampe air ticket naye ng'ekipapula kya poliisi bakimpanga bamaze kuntuusa ku bbaasi e Riyada kati nga ndi nya basi nga ndowooza abantu ala ku kisaawe ky'eriyada eyo ngenda okulaba nga mu basi tetuvaamu budde kukya nasula mu basi nagirinnya ssaawa kumi kawungeezi twatuuka Jidda ku makya ssaawa emu ne ngumiikiriza ku kisaawe nalajjanira ku kisaawe essimu yange ng'esuula netiwaaka layini ya Zaina sisobola kufuna layini gundi airtime ya Zaina nalajjanira ku kisaawe lunaku lulamba enyonyi ya Uganda we yakasimbula ssaawa munaana olunaku olwo kati nga nali sigazizaamu obusente bwange buno bwe baba nga bampaddeyo olusinga shiri ne ngula airtime ya gundi ya STC ne ngiteeka ku ssimu y'omuntu omulala neegaana kukontaktinga n'abantu bange nga tetukwatagana era neesiraanira Jidda paka we nayeteekamu transport ne ngamba muntwale ku ofiisi yonna gye mumanyi nti kamisi kubanga ye ofiisi yange naye nze saatuukira ku kamisi nga nzijja eno era natuukira ku airport bosi wange yanzijja ku ofiisi za airport nali simanyi na ofiisi yange entuufu yeeruwa wabula nga nyina enamba za ofiisi eza Nyanzirehema agikolamu okitegeera kaakati awo we byansobera nga sirina kyakukola mukazi watu ne ngamba afudde ne ngamba muntwale kamisi nga bangamba mbawe enamba ya ofiisi enamba ya ofiisi nga bagikuba kwote eyitamu kati kye baakola ne bansuula ku ofiisi endala ya Rama ofiisi endala ya Rama oyo omukyala Madamu Farida ye yannyamba n'abakubira essimu ne banzijjako passport ne bagikuba ebifaananyi ne babiwawereza ofiisi yange eyeene Saudi eya kamisi eri nnyini yo Kozamu Aziz Kozamu kati ne babaweereza ebifaananyi bya passport na buli kimu na direction nga bwe bibadde n'ekipapula kya poliisi kati bo mu kifo kyakuntwala ku ofiisi eyange era bandeeta ne bagamba Farida ng'amazeewo ennaku nnya andeete ku sakani ne mbeera ku sakani nebase ku sakani nga ndina mulwadde nyize panado busente bwa nali nyina nga ngura panado panado ne nzindaala obulaka ndowooza ompulira ebiroboozi byakyuka sikyetegeera yenna nakoga embeera yakyukira ddala naye nga ndi ku ofiisi ofiisi yange ekimanyi nkontaktinga nayo ne tunyumya naye nga tebanfaako okitegeera bawoza kundi mbalimba nti babikwasaganya babikwasaganya naye nebye bakwasaganya nze sibiraba wabula nsaba onyambe oba okubirako ku Madamu Jessica owe Uganda ofiisi yange ya Madamu Jessica Tusano oba bakubirako nyamba esangiddwa nga ku ngalabi za Kabaka naye awo ng'okiridde ku kyemanga orudde Katwe Katwe Road naye kwegamba ebintu byeno byo binsibanze ndowooza ebimu sikyabitegeera na bulungi naye taata nsaba ontaasize ddala kubanga nange kino kinsuseeko nebase Steve wano bangamba ogenda kuvaawo naye ate ekinyiiziza baŋŋambye Nyanzirehema wa ofiisi yeeno yandiwadde annyamba nti agenda kuvaayo ku Sande kati nze we nasigala eno ani agenda okuntaasa kuva wano nga ndi mukoowu kontrakiti yange yagwako nga 23 ogw'omukaaga guno omwaka 22 mugumu kati ntaasa emyezi gino gyonna njeebase wano eno siraba kiddako kuba n'okuwona siwonye kati oba baagala male kulembera wano eno nange sibitegeera bannange ntaasa musajja watu kale ndowooza omukyalo oyo mumuwulidde bannange bwe obulamu bwe tutambuliramu bwe tuyitamu so ku bantu katugeze 10 abali mu mawanga ago abagenda okuba ekyeyo abantu nga 5 be babeera mu mbeera etategeerekeka abasinga obungi basobola okukoma wana Uganda nga balamu ngeri bakoze n'akasente then n'abalala ate ne basobola okuba nga bafunayo obuzibu naye obuzibu tebubeereyo yokka ne wano mu Uganda waliwo abantu abakyayisa obubi bawosigala so just guba mukisa mubi n'otuuka ku mulimu ng'omukisa mutuufu gw'ofunye si mulungi n'osobola okuba nga bw'atyo ofuna omuntu oba famire ekutulugunya naye ebiseera ebisinga nti kati nze we nkuteerayo
oba nekuletera ebintu nga bineno nawo okompeyalinga ekiyumba mooli oba famire mooli oba ensi yona yona mooli nogamba tufere munnange ayita mu buno obulamu oba mwene embeera kitegeeza nze wano nkyali kukituuza kankole nawe watannafuna buzibu nga buneeno n'osobola okufuna engeri gy'obwewalawalamu n'obwetegula oleme kubuyitamu kati omukyala ndowooza mumuwulidde abadde nga mukambwe nga munyiivu naye ninsalawo ne ngamba kambatereyo omutegeere ensonga z'omukyala ono bannange okukola si kibi era okukola kirungi tubeesimbisa mwenna mwenna abakola n'osobola okubanga olabirira famire yo abaana bo maama wo taata wo bonna naye obulamu kye kisinga okubeera ekikulu okuyiyiza akasente mu nsi mwattu gy'otalina taata gy'otalina muzadde n'omu gy'otalina muntu asobola kukuyambako ng'olina w'ozitowereddwa nakyo si kyangu kitegeeza nti you people mulina emitima fe naffe abamu gye tutasobola kufuna kati kibafuula ab'amaanyi ng'ate muli ba champion muli bawanguzi olw'okkola n'obumalirivu n'emitima emigumu kubanga ezo ensi wasinga kubeerayo baana abawala kitegeera nti abo abamu babeera ba single mother abala bagenda kukolerera birooto byabwe kuzimba mayumba kugula mapoloti kutandikawo zi business ekyo nonno mba nsaba Katonda abateeremu obwangu mu nteekateeka zammwe musobole oyisaamu naye mubeere bagezi ekimala ku kasente kammwe tojajamya sente yo ku papa gifulumya giteeka mu kintu ne kino ne kino ne kino omanyi baana bangi nnyo mugende ebweru bw'ogenda ebweru n'ofunamu akasente gwe n'obeerawo n'olaba ng'ofunyemu akakadde obubiri obusatu n'owulira ng'amaanyi gaweze naye kye mbasaba omuntu gy'okoma ofuna sente gy'olina okuba omukkakkamu gy'olina okoma okuba omukkakkamu gy'olina okoma okubeera omukkakkamu wekiwulira w'ofuna miliyoni bbiri oba ssatu oba nnya beera ng'alina ekikumi kati koppa embeera z'omuntu alina ekikumi yeeyisa atya omuntu alina ekikumi miliyoni ne waba wakuvaako mutwalo gumu mwattu guba muzibu nnyo ne waba akutumya ekintu kyakenda ku mutwalo gw'aba akuwadde kyasooka okusaba ye balansi nti balansi wangaliwo naye nga kiri kyekisinga obunene ekyakenda naye yasooka kwagala balansi kuba akimanyi balansi kye kikulu kirodde kibeera ddaani kati naawe mwattu bw'obanga okoze akasente ku nga tonnamanya nga tonnafumiitiriza butya bw'ogenda kubanga okageramu olina okumeka sure oyo gw'okawadde nga tannaba kunyumiza mboozi nakubuulya kino kino ne kino ne kino kugamba nti munnange nakoze kino kyalina osooka okukola gwe kwe kuba n'obukakafu n'obujulizi nti akasente ako akataddeyo bw'aba senda asadde mu post bank oba banka yona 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 gy'oba waggulawo olina sooka kufuna document eraga nti nno sente zo gye ziri zituuse talina sooka kunnyonnyola mbu ate munnange ate unatuuse mu layini nga ebyo byonna binyumya luvannyuma ng'amaze okuprovidinga document bw'omaliza omanya nti ozifunye documents eziraga nti nakasente ko katuddeyo kafiitinzeeyo awo mudde ku mboozi endala olina okuba omukambwe eri akasente ko y'engeri gye mugenda osobola okufuna mukyeyo kubanga abalindirizi bali Uganda olinaabeerawo nga tebaagala kukola buli omu atunulidde ggwe ali ebweru bwe mufiirwa gwe gwe basooka okubikkira imagine oli mu nsi ndala waliwo kilomita oba mmeka okutuukayo naye ate ggwe asooka okumanya ebifo e Uganda n'ebizibu gwe asooka obimaliriza so okuba kukaaba naawe kaabamu ogabe bannange nange sirina nsobola kuwaayo emitwalo esatu ebiri ena eno waliyo abantu e Uganda nga bakola miliyoni ttaano watuuka okuwaayo amagona waayo mutwalo gumu gwali ku kyeyo oyagala kuwaayo emitwalo kkumi so kakkana era singa wali toziyina ng'oli Uganda wali badde toziwaayo focus kwata bulungi nnyo sente zo osobole okubaako n'ekyamakulu ky'ozikolamu omanyize kinsanyusa nnyo omukazi yenna alinamu akasente muzibu wa kufuga kubanga omusajja naye alina kukola ekyo ekisaanidde kitegeere yes buli womanya nti omukazi alinamu akasente naawe tojja kujja omujooge omanye abasajja bajooga omukazi olw'okuba amusuza ajooga omukazi olw'okuba amuliisa ajooga omukazi olw'okuba ewaayo yatwalayo ebintu kibya bulungi nnyo yes kati wamu n'akasente ko omusajja nga naawe wazitobeddwa osobola mu supportinga
nao usoguro kwe tilawe nyumba yu. Na ye mutuwe kwe ama nyanti mutufu no mkazi siri muyamba muyambi. Wabula ndi na ye because ndi musajja mchara wange. Era na ya nyambo kubera nange, nga nange muyambo kubera na ye. Checho, uo mchankara njizanga ina pulani B. O mkazi buluwoli wera munga toa ina pulani B. Ebi awasajja bibakula kuisamu maso kujoka. Kati mwana mwanyi nazalieyo. Ngokole chinana kakadi. Kamu kumi kamu abili. Mwato gena kude Uganda. Natocha isi wamu maso. Ngosobo tula wansi notesa no mwami. Wabulanga si kuvunama. Kwe gairida. Muna angeliru njagala gena kuwa feze. Sinafuna sete zigenda wamu. Gumingili. Zazikole. Kumeo mgame mwato. Onaje wafo bato je. Mkanerozi. Fe wafeni na mwaka sina kaso tegika. Na wetegeke wa mwe, muje. Hawe ujoma jiro msajyo wali serious wa batali serious. Nene mudi sabana wabana mwe. Mwaka kumwaka, sinafuna. Choka ufune chize buchaka kadeye kanuoka nonya. No uchimaliliza. So nga atene chino chiba chizimu. Ukube ila onga, ewawe uomu wala. Tiba kumanyi. Kati ama mkore, mkumewe Uganda nga namu muso bulo kogela. Ensiwe ya tuka. Kale, zembasibu, denzese gawa mulishidi.